Bosco yali yoyota okutuuka wano. Muganda we baganda be kwebali abaana be kwebali jjajja we mukyala kwali agalamidde wano ate n'abaasookera ddala bajjajja babazaala jjajja oli omukulu agalamidde wano era Ssaalongo Lukindo nga tannawummula Atikire wano tuliwa andowooza tusobodde okutuuka ku kifo ekyokubiri ewalowoozebwa oba ewasabibwa nti omugenzi Bosco muzzukulu wange nti we yandigalamiziddwa wabadde azimba amaka ge ag'ekisajja ekikulu k'emyaka gye. Nze naakatuuka kati sinnaba kwetooloola kulaba naye bempise nabo mulimu muganda w'omugenzi Ssenyonga Mike mukwano gwaffe ate ne jjajja ow'essiga senga w'abaana naye tuli naye semberako wano. Waliwo omwana waabwe eyasooka okugalamirawo ate ne bwe tulabanga wansi ku ttaka lino ebigere bitono tujja kulaba bajjajja bwe bagalamidde. Kino kyakolebwa okuseetulamu katono okwawula taata wa Bosco kumujja ku kijja ekinene ekiri wano. Ebigere bitono nnyo, ntambudde ebigere 12 okutuuka ku kijja kino ekinene ekiriko bajjajja abaasooka nga kitaawe Bosco olw'okuba yali ayagala nti bali muliraanya mukyala we akati nga tebasobola muziika ku kijja kino ekinene nga kuliko omukamwana nga tebasobola muleeta kijja kino ekiriko basezaala teekawo ebigere 3 ne bamuziikako wali olw'okuba nga yasaba yalaama bamuziikangako ne mukyala we. Kyokka ebigere erafunye okumanyisibwa bulungi naddala okuva ku maama osobola omutulaga midde wano kubanga yakuuma ekijja kino ti jjajja wa Bosco agalamidde kuno era yeddaalo liri era Bosco yali yoyota
oli muganda we baganda be kwebali abaana be kwebali jjajjawe mukyala kwali agalamidde wano ate n'abaasookera ddala bajjajja babazaala jjajja oli omukulu agalamidde wano. banazogera kuli bazizimba nezekale kati nagenda okulaba yabo kijja katabula tukire ddala taata kibanja kiriko ne kumwanya ezituusaawo kirikibanja kikadde sikyaliiro kakati laga olusalosalo olwo kikkiririza okudda eri olabye olusalosalo lulage munaziruka kikkiririra awo okudda eri gali gemalaalo kikoma ku lusaaga